Ampuliriza kulamusiza nnyo era njagala kwebaza gy'otuusaako engalo. Butereevu oli ku 89.6 Top Radio ate wamu ne ku Top Television programu yaffe eneyitibwa Negwozadde. Jjukira Negwozadde luggwayo nti Abaganda balwala nti Negwozadde akukubira engoma n'ozina. Programu eno nkukyaliza abantu ab'enjawulo mu biti eby'enjawulo tukubaganya ebirowoozo ku nsonga zaffe ez'eggwanga lyaffe Uganda. Kyoyagala n'okitwala kyoyagala n'okirekera abakyagala naye okusinga ntwagala otambule n'okumanya. Omwanjuzi era omutesitesi nze Steven Danstan Busulwa ndi muzzukulu na mwami Bwama era akwagaliza byonjagaliza weewale kukola kubanga ensi yakukola si yakuleekaana kudda okubala mmotoka z'abagagga nti yagundi abako ne kyeweekolera. Producer wa Top TV omulongokyeza James naye wali kukwatira ebifaananyi tukyuke tutambule tugende mu maaso nga naawe bw'otambula. Olunaku lwaleero mu studio nkyazizza era nnoonyeza maama wange Major General Proscovia Nalweiso muwabuzi wa President era gwe tugenda okunyumyamu naye tulabe ye ebintu bw'abiraba mu mbeera ez'enjawulo. Maama nkwaniriza nnyo. Nakoma okwogera naawe eno zange ogenda kufuukawo nali esimanyi byava nabulako katono nsanyusa okulaba amanya baganjudde Major General Proscovia Nalweiso ndi muwabuzi wa President ku nsonga z'amagye ku nsonga z'obutebenkevu security. Yes. Nange nakoma okulaba era nokukwata nakusoma kukwata mu ngalo za brigadier. Kati Major General omukyala mu Uganda ne East Africa. East Africa simanyi saagala nnyo okugenda mu ebyo zendi wa Uganda. Nakukulisa mu kamessage nenjaga kukulisa era ku muntu ndiwe bali kukula ku ddaala eyo era nkwagaliza ya field marshal ebujja simanyi erisembayo simanyi bali erisembayo naye yonna eribalize tulyanira tunaba tukyaliwo mumagye lwakuza togaana obayaga nze uyinza okusiima eddaano ganze njagala kwa Major General mundeke ekyo mbadde sikimanyi kirindooza ku Top Radio ne Top TV yamagye kambi esonyiwe tugende maaso ne Major General Proscovia Nalweiso muwabuzi wa President nga bagambye ku nsonga z'ebyobutebenkevu mu ggwanga. Brigadier akadde Major General Proscovia Nalweiso musaasire nali manyidde Major General maama tuludde okulabagana n'ebintu bingi ebigenda mu maaso era n'onsonyiwa bwe nakubuuzaamu kubiika emabega kubanga olumu nayagala okufuna ku view naye nga kikulaba ewe mba nkufunye byonna tunaabizingira wamu. Okusooka njakusooka ku mbeera y'eggwanga bwe tugiraba. President Museveni buli wayogera eri eggwanga tutegeeza enkulaakulana weeri ate nga kirabika ogenda nota ku luguudo Entebbe express highway nga kataka bakayita kataka buseeya n'ogenda Masaka Mbalala n'otambula waliwo Hoima n'otambula naye kakati waliwo ensonga ezze ey'okwediimadiima ey'abakozi aba gavumenti n'olaba abasomesa Makerere bino ze basooka n'okuleeta enkola eyo bo buli semester oba buli taamu abakitegeera babasinga kumanya taamu abasomesa Makerere muwasa abagenda kwekalakaasa baagala misaala semester ejja kyekimu. Kati obulwadde bwalidde abasawo obulwadde bwalidde abawaabi bawita prosecutors mu makooti obulwadde bwalidde bannansi ne ba midwife yadde abo bakongeza luvannyuma okusingana President. Embeera eyo eva ku ki? Embeera y'okwediima kw'abakozi ba gavumenti ngisuubira nti eyinza okuba nga evudde mu ffe ba leaders mu bakulembeze abakulembeze bonna ba gavumenti abakulembera abantu. Kati oyinza okuba nga wena institution gy'okulembera nga ogikulembera bukulembezi nga oli eyo waggulu mutebe ng'otudde nga toyogera n'abakozi bo b'okulembera. Ekyo kiyinza okuleeta obuzibu kubanga baba beetaaga okunnyonnyola kubanga ensi ekyuka n'abantu nga bakyuka nayo. Ensi bw'ekyuka abantu balina kukyuka nayo tebadda mabega. Kati ensi buli lw'ekyuka olina okwogera n'abantu b'okulembera kubanga ensi bw'ekyuka mu economy
ebintu ne birinnya ebbeeyi n'okwogera n'abantu bonna okusala amagezi ki kye tuyinza okukola okulaba abantu bange nga batambula ng'ensi bw'etambula. Kati kiyinza okuba nga kivudde ku bukulembeze, kiyinza okuba nga kivudde ku musaala okuba nga gubeeramu oluusi n'enjawulo ennene okwawukana ku gw'abalala. Kati ekyo nakyo kiyinza okuleeta obuzibu. Era kyova olaba nga bateekawo salary review eyo gye balinda okulaba kyenevaayo nakyo. Naye nze nga nze ekyogera lunye nti omusaala tegumala. Omusaala ne bakwata obukadde 10 ne babukuwa oyinza okumaliriza nga tebumaze. Nze ndowooza ba leaders ffe twandibadde tuteekawo ekigambo kati nga bolaba UPDF yo bwe yateekawo wazalendo ne Ministry ya Defense. Tulina wazalendo anti byakwewola ate bantu badde mabanja. No, kino kyaliwo kuva dda. N'emmotoka abantu ze baavuganga balinga bazifunira ku looni. Bagikuwa ne basala ku musaala gwo oba ne bakuwa ennyumba ne basala ku musaala gwo oba ne kati ewaffe mu UPDF tulina gye tujja amabaati ku bbanja, tulina gye tujja mitayimbwa, tulina gye tujja emisumaali kwegamba building materials. Tetunaba kuteekamu nnyo byakulya oba n'ebyo ebintu ebirala n'ebintu ebizimba gye tubijja then n'okugyayo looni. Then n'ekirala kyemba ne kuga nti ba leaders kati ffe bw'oba ofuna looni mu banka institution yaffe enegotiatinga ne bank UPDF yes neyogera ne Centenary okulaba nga interest rate gye bagenda okuweerako abantu bana basabye looni okugamba obutabeera nga bawulira nti simanyi 24 simanyi 25 simanyi 40 bwe biti. Kati nze ndowoozaamu nti omusaala bw'obanga ogwongerezzaako ebyo guyinza okuba nga gusobola okumala. Obufunze ogamba tolina kwesiba ku musaala gwokka. Tolina mukozi wa gavumenti. Tolina kwesiba ku musaala gwokka wadde oli mukozi wa gavumenti. Olina okufuna ky'oteekako. Olina okufuna ky'oteerako. Kubanga olaba omusaala ogwo gwokka nga tolinaayo katugambe waliwo amalwaliro agayina acres ziri awo nga eyo ku madistrict. Ezo yes nga ziyina ettaka. Naye ng'ettaka liri awo tebasobola naddiimirako abasawo. Kati bw'obanga olina ekintu ekirala ky'oteerako, olina akalimiro k'ennyaanya, olina akalimiro ka kabeji, olina akalimiro k'obutungulu. Ttaka ekyaliryo erya gavumenti bajja kukyusa eki. No. Ebyo nze ndowooza nti omuntu bw'alowoozaako ekyo nti bajja kunkyusa. Kubanga omuntu baba bakukyusizza n'emmere basobola okuwaamu ssente. Yes, kisobokera ddala. Okukubiriza okubaako ne keba erimira. Okubeerako n'akantu konna ke yeekolera naye akantu ako osobola okakola ng'oyigidde kubanga kati teri ddwaliro etali operation were securiation. Buli awali eddwaliro waliyo operation were securiation. Bagaba ente, bagaba embizi, bagaba embuzi, bagaba enkoko. Gamba tugaba. Sikyalimu navaayo mu operation navaamu. Naye teriyo ddwaliro ng'ebyo tebiriyo. Kalibeere Mulago, kalibeere ki. Kati abasawo balina okwenyigira mu operation were securiation. Nga bawulira baveterani, nga bawulira basomesa, nga bawulira buli muntu yenna kubanga kiba kimukwatako. Naye nga gw'omusaala mutono tegumala naye tegusobola kumala nga tolina ebyo. Naye n'ogwa waluka ti omuntu nga sigamba muntu ekifo nga eky'executive director wa Kampala ali mu kaddaana ogamba tegumala. Kakati omanyi buli aleeta example aleetera ku executive director wa KCC wa Kampala. Naye ezo ne bw'oziteeka ku mmeeza n'otandika ozigabira aba top radio tesimala. Kati nze simanyi lwaki buli aleeta example aleeta nti kati musibe banaba bamutadde ku bukadde 5 nti ezinaafikawo zigenda kuyamba bannayuganda. Ekyateesaawo ebyo ebitongole okubiwa ssente ez'enjawulo kwe kuba twali twetaaga ebyo ebintu kutambula ku speed then n'obutabeeramu bulyake kubanga byo birabika enfuna yabyo ssente zaawo nnyingi. Kati tugamba kabongeze ku ssente zino waleme kubeerawo bulyake. Kampala abeere ng'addukira ku mutindo gw'ebibuga ebirala kyekyateesaawo ezo ssente. Naye kati eno review gye bateesewo ne musimu ali
basobola okureviewinga wansi oba waggulu. Kati era buli muntu agumira ekinava mu ekyo. Oba basalako 0 oba bongerako kati buli muntu alinde. Ate naye ejja kuleeta ekizibu. Waliwo abajja okukendezebwako n'abasitulenga. Kati awoddaka. Kuba no kati bwe babanga baleese ekintu nga kya Uganda yonna batudde ne bakyogerako ne bagamba nti baliviewinga musaala buli muntu bamuteeke ku scale oba etya. Kakati gwe kubanga abantu abasinga ebifo bye tulimu tuyinza okubanga tetuli qualified ku bifo ebyo naye nga twagendawo ku individual merit. Kati bwe bagamba nti omusaala bagugambye nti kati okusinziira ku kifo kino omuntu akirimu ng'alina qualifications bwe ziti ajja kufuna ng'omusaala bwe guti. Kati gwe obanga ogambye nti 0 basazizaako 2 sijja kusobola kugenda na zino ng'ogendeka ng'otandika okukola ebirala. Mulimenya lwaki abakozi sijja kuuza lwaki oyinza okuba naye tomanyi olaba otya embeera y'abakozi ba gavumenti nga buli atali mumativu infact naba gavumenti bokosanga n'abobutali n'abataxi juzi bayinza pulezidenti ensonga baagala zimalira wa pulezidenti buli muntu okujja nga tusingayo pulezidenti n'atuwa ekiwandiiko abasawo kye baaliko bannansi kye baaliko abataxi kye baliko ab'omubutale kye baliko ulwadde bwavaawo nga tulina prime minister vice president bali minister n'abasinkana bagala nedda tutwagala president gwe tujja okuwuliriza. Obulwadde buyinza okuba bwava ku mukulembeze president wa Uganda ng'awuliriza nnyo nalwiso nyinza okuba mpuliriza naye nyinza okutuula ne busuulwa n'angamba ebigambo bisatu nga gwe oli mubbi oba olimba oba oli musezi oba olabika oli abantu just within 5 minutes. Naye president awuliriza n'akuwuliriza n'oyogera ate ne bwaba akutegedde ng'olimba alina engeri gyakukwatamu n'ovaawo ng'olowooza nti tolimbe naye nga naye nga yakulabye nti okola ki omulimbye n'ogenda. Kati oyo mukulembeze wa Uganda kyova olaba nti abantu baba baagala basinkaniye okusinga banasinkania n'olwisi ajajinga amangu nti gwolimba fuluma genda nviira. Kati kyova olaba nti abantu abasinga bandyagadde nnyo okulaba kubanga pulezidenti awuliriza n'awuliriza luno oludda n'awuliriza naluli n'agamba nti kale gw'oli mukyamu naye noono naye yakyamye kubanga ogenda okwanguya okukuba oluyi nga tanaba nakutegeera nti ogenda kukwata lupapula olwo. Awo kati kyova olaba nti abantu banoonya nnyo omukulembeze awuliriza n'awuliriza enjuyi zonna n'agamba gwe noono mukole bwe muti. Nze ndowooza kye bava bamunoonya sigamba nti olw'okubanga ye agenda okulagira nti oba sente zifuluma oba bitya naye kuwuliriza takole ki akadiwe mangu kubanga President Museveni ali myaka 73 kakati ate bwoga nti akaddiwe mangu mba sikitegeera naye nga kitegeereza nti azze akola ebyo si yakabitandika azze akola ebyo ate ffe abatabikola ffe tusinze n'okukaddiwa okusinga azze akola ebyo yebaka anyoka saawa 11 abanyoka nga ffe tusisimuka obulidde bannayuganda. Kati ekyobukadde nze ndowooza tekijjaawo muntu kugenda nga bw'abadde akola. Waliwo mu kiseera ekyo mu palamenti waliyo ebbago eryokuleeta ennongoosereza naye bw'osoba nga tetunabagenda ku bbago eryo abakozi ba gavumenti mbadde mbakubiriza kale kibi bafuna sente entono ezitabamala naye sente z'omusaala nzibu nnyo okumala balina okufunayo institutions zaabwe zirina okubayiiyiza saako wazalendo yaffe tugiyita wazalendo simanyi microfinance operation balidazi baabwe balina okwogera nabo operation wele seculation abasawo nabo benyigiremu abasomesa bonna abakozi ba gavumenti benyigiremu then bategere n'okukitegeera nti abakozi ba gavumenti balinga 60,000 ku miliyoni 4. Kati ekirala ne institutions zireme kukkiriza sigamba nti okusoma kubi naye top radio teeka okukkiriza abantu 5 okugenda okusoma ng'omaze okulaba wogenda okubafikisinga ng'obakkiriza okugenda okusoma institution gundi top radio oba top tv ye yandibadde n'obuvunaanyizibwa
obulaba nti tulinawo ebifo 5 ebifo bino 5 bani be tuba tugenda okusindika okusoma era betunasobola okuwa omusaala okiraba naye gavumenti yagenda negayalira ekintu bannalwiso ne baddayo ne basoma wayingira ng'oli musirikale ng'ogenda kukuuma ku gate ng'oli wa senior 4 nogenda nosoma senior 5 nosoma 6 nogenda nograduatinga newesanga ng'otandika okomplaininga nti nze ndi wa degree naye nkuuma ku gate kati ebyo ebintu nabyo bireesa obuzibu era mu kwediima kuno nabyo mwebiri waliwo abantu abali mu bifo nga bali over qualified nga wa PhD naye nga aweereza kyayi nga singa ne mukama we kati ekyo nze ndowooza ba public service yakigayalirira nakyo mu kwediima kuno nakyo bwe baba boogera bateekwa okyogerako kubanga omusomesa bwaba yayingira mu P1 nga grade 3 teacher ngali mu P1 munagenda nasoma diploma namala diploma nagenda nasoma nafuna degree namala okusoma degree nafuna masters ngali mu P1 abuuka n'abaana kati bwaba yekalakasa ngo wa masters teyekalakasa nga grade 3 teacher kati aba complaininga omusala gwefuna mutono ate biki ebyo bwe bityo kati ekyo nakyo kirina okutunulwamu kino nnyo okubuuza ku wazalendo ewolamu bajasiboka obanga wendi wazalendo okusinga nkimanyi nnyo ku barelatives barelatives bafe oyinza okumuwandiisaayo natandika okuterekayo sente tewewolayo nga toterekayo obusulu atojja kubanga siroza nti eriyo ne banka ewola nga toterekayo webalire kati ne muwazalendo bwekyo bwekiri barelative abaana baffe babba baffe bakyala babanyinaze biki osobola okumuwandiisaayo n'atandika okusavinga then n'ogula shares ate bano bebawola amabaati biki sementi kubaguza kubawola kubeeyi entono osobola okugulayo sente entono tulina sente zaffe entono oba okwewola naye oteeka okuba ng'olina akawunti muwazalendo kyo kitegedde bulungi yensonga lwaki nanoonyeza maama ono tunyumyemu nadde ngenda ku bbago lya ttaka enongosereza mu tteeka ly'ettaka ekyapa mu ngalo wantu bamuwakanya abamu tuli ku Buganda Land Board naye nga Katikkiro yogera bunyina ngamba nti ekyapa mu ngalo ayagala tekyaliwo okufosinga buwaze kakati bbaga eri president agezezaako okwetoloola nga alisomesa abantu balowooza gavumenti eneyagala kutubba koolabayo ebiridde ebyo kennyini omanya kyaluka n'abanene banne kyamaanyi bateeka okutumalawo ebbaga eryo litunulira otya okutwala singa oluguudo mwagala tuyisaawo nze busuulwa abantu bonna eyisa enguudo basasuddwa era bwoba oyagala tuuka ku Ntebe Road ojja kulaba nga bamenye kalina mu maaso olina sente zebamusasudde n'azimba emabega n'azimba ne kalina esinga nene ebaddewo kati kiba kitegeeza abantu babasasula era sente ze zijjamu oluusi ne ziyita namu kubanga oluusi bantu babeera balimba nze ebbago ly'ettaka siriwakanya nze kubanga simanyi bwe tuyinza kugaana tosobola ndi wakanya bugenji kubanga mukamawo alikiriza ebbago ly'ettaka siriwakanya sembadde ndiwakanya nandibadde ngenzeyo nemuwabula nemugamba nti wano nno walabika waliwo obuzibu tetukikwata bwe tuti ebbago ly'ettaka siriwakanya bebagamba nti okuzimba oluguudo tilugenda kuyita wano ne bakugamba oyambe ku gavumenti ogiguze oba acres 10 oluguudo lwe lugenda okuyita nze sikirabamu buzibu bwonna ate wano ekirungi kyawo nti waliwo compensation naye ate mu mawanga amalala bajja buzi ne bagamba wano twagalawo oluguudo ne bakujjawo nonyawolaga kati nze ndowoozaamu nti abantu bandikiriza ekintu kyo kubanga ettaka bagenda kulitwala balitwalawo omanyi Busuula nagamba nti tuddawo ne tukayana ettaka n'ettaka lennyini lye tugamba siriraba teririiwo naye ate ekirungi wadde tolina pulaani bakusasula yinula ebadde ekyasasula ekubala naye lwakuba nti abantu bagenda ne baddira acres 10 ne baziramulamu ssente empitirivu ennyo
ezisinga ne value yawo kyekireesemu obuzibu ne bakubisaamu emirundi 10 kati awo omukulembeze Kyawakanya n'agamba nti oyinza otya okuddira eka gye badde batunda miliyoni 2 n'ogati oyagala miliyoni 3 nti ekyo kiba kiremesa gavumenti kati kyebava bagamba ffe katuyiseewo oluguudo bino ebintu tubikwase bigira bigenda mu kooti nze si Kiwakanyamu n'akatono kubanga Uganda bannaye ekikulu BMP baali bamu kwabo abawakanya naye bali Nyonyonyi ne bagenda ezona gye bagenda e Dubai nawo wali bwe watyo gye bagenda UK wali bwe watyo bagenda America byali bwe bitu yonna yagabali kufuna bululu nedda kati bobanga oyagala kufuna kalulu nga owakanya nti kati bawakanya oluguudo ofuna akalulu naye kitegeere nti abantu bo balese mabega kubanga oluguudo buli we ruyita poloti webe badde gula obukadde 5 waba weyongera vali naye kimanyi nti waliwo abakungu ba gavumenti abawunyiriza nti entebe ne express ajja kuyita eri nagenda natandika okugulayo kati ku mitwalo 5 ku kadde 2 be basinga okuinflatinga prices kukituka mu kuwa ne basaba omusente ekyo ndaba kintu kyangunyira nabulaba bakinyonyola ne president n'agamba bakinonyerezeeko balabe kyangu nnyo bakati nze nalwesi basanga nguze nvudde wano ngenze gulawo yimu nga bempulira mu enzizi z'amafuta gali ekyo kiba kitegeerekeka era siraba nsonga lwaki gavumenti ettaka teribwamba ate omuntu omukozi wa gavumenti talina ddembe likwegulira ttaka toyinza kuŋŋamba nti ozze okuza awantu mu myezi 2 nti ettaka nti woguze miliyoni 2 tekakati walinye wali ku 2 tekisoboka era nze ndowooza gavumenti kyalina okukola kukitunulamu kulaba baani abo abagenda ne balaba plani za gavumenti nti wano mu mwaka bwe guti waliweerawo oluguudo n'agenda n'agulayo ate era nze kyenva ngamba busuula ogenze n'oguleyo era kumala budde ebyo byonna kuba kweyingizamu bintu ebikuleetera obuzibu oluvannyuma naye nga nze ndowoozamu nti gavumenti kyeyandikoze kukitunulamu ekyo naye nze ndowooza okuva le baalagira kigenda kisitopinga n'abaali baguze abaali bapaaziza bagenda kussa kyekiwaliza pulezidenti ogenda okunnyonnyola waaki kubanga abantu batiitiizi bantu kyabatiitiizi abakozi b'emu gavumenti batya okunnyonnyola ensonga batya okunnyonnyola nti olwokubanga alina okuddayo okufunayo akalulu nakyo kitegeerekeka kuba kati ye n'agamba nze kangende abantu mbabulire ekituufu ku kifo ky'okubalika mu kizikiza ate naye ng'alina akalulu myaka 5 ye tatya atambulira ku mazima abantu olina okubabulira ekituufu oba bakuwa ne bakuwa beba tebakuwadde ne balekayo kuwa naye ng'obabulidde ekituufu yes kubanga bw'oleka kukolera mu kitundu ng'abantu banywa amazzi agatali mafumbe gali kontamine gegaseemu n'eppupu biki gwe n'ogamba nti abalonzi bange sijja bagamba abafu tebalonda teri mufu alonda kati nze ndoza president yasala wagenda eri abantu kubanga abantu bali bamugamba mbu abantu bajja kututema kwe tubabulira tebawulira naye ndoza kati abantu ndoza bakitegeera program negozadde Stephen Dunstan kusuula okwagaliza benjagaliza Major General Proscovia Nalweiso ampuliriza n'atulaba we bali kubaawo kakati Major General waliwo oluli oba wali luddawa wetwalaba ekitabangawo mu palamenti ya Uganda ku Kawairo M0 Tuba nako okujja ekkomo ku myaka mu gyesimbira kuba president abaka basooka ne balemesa deputy speaker Jack Bolanya okwogera ye n'ayongezayo palamenti n'olwaddako ne bamulemesa n'ayongezayo right honorable Kadaga ye n'akomawo naye ne bamulemesa olwasooka naga katujje nkya enkeera embooko yanyoka bikonde ne bibeerawo omubaka zaake gwe nasinga okwetegereza emityana yakwata yejjanga nakola nakuba ab'amasuuti abo baali baani abo bajja okubafulumya saabategeera ekyo okyogera kuki ekirungi ogambye busuula bwebadde ogambye wekitiibwa Jacob Bolanya ne bamulemesa n'akomawo enkeera ne bamulemesa n'ayongezayo ne birinda owekitiibwa Kadaga ne bamulemesa enkeera n'akomawo kati ekyo ekigambo kirungi nnyo bamulemesa kiikirizibwa okulemesa oba kubanga bwe mba mpakanya busuulwa njagala busuulwa ayogere nange njogere bino oluvannyuma basalewo
naye kati bwobanga olemeseza ng'okimanyi bulungi nnyo busuulwa ne mu lecture room bagamba get out. Lecture room mbategeeza nti oyo omuntu abeera makiwa, abeera musajja mukulu, abamu baba baleseeyo ne bakazi babwika. Katugambe nga Honorable Moses Ali yasoma law. Lecturer bw'ajja n'agamba nti get out. Wadde oli Major General ofuluma bufulumi. Kakati lwaki wano mu Parliament bagamba nti oba fuluma, oba tuula wansi, oba sirika, tosirika. Kubanga Parliament ffe tugimanyi yakuteesa. Ono nayogera, nono nayogera, then the speaker n'asalawo nti bagenda kuba kalulubu obutakuba. Nze ndowooza waliwo obuteeyisa bulungi. Ate nze n'ekirala nze simanyi lwaki kyalinda day 1 day 2 day 3 omulabe aba bamaze n'okuwamba ekintu kubanga nze ndaba kyali kyagala kwanguyira olunaku olusooka day 1 nemba no si mbooko nembagamba nti enkya temukomawo nesirinda luli naye nze ndowoozamu nti abantu bano babalonda ate n'ababalonda balina empisa ate ekikulu bazaalibwa mu bantu baana b'abantu nze ndowooza nti balizeeyo ne beeyisa bulungi. Article 102 teyali tekyetagisa kuwalampa mmeeza, kyali tekyetagisa kumenya mizindaalo kubanga omanyi busuulwa ne bw'okola otya kugamba abantu 10 ne bw'ogamba nti ojja kuwalampa omenye biki nga olwanira mu bantu 3 nze ndabo batomalaako. Abaka bwalayira okulwanirira ssemateeka era bo bansereko namuwulira Ssebannya naffe tujja kulwanira ssemateeka era twali tugirwanirira lutalo lwa ssemateeka namboze mugongo bakutulwanirira ssemateeka. Saagala nnyo kwogera ku babitiibwa abo naye ate eriyo n'ebintu ebikolebwa nga tebyandisaanidde kukolebwa abantu babitiibwa ngaabo. Kwegamba omuntu bw'ogamba nti bakumenya omugongo kuba njukira owekitiibwa Honorable Namboze lumu bwe yagamba nti batuteeka awantu tudduke mbuze naye bitya kati ate ne weetegekera olutalo ng'olwo then n'ovaamu nga tolwanye na kulwana n'ofuluma n'ogati ate omugongo gwamagezi kujanjawo kwegamba omuntu bw'ova kubanga bw'olwa nti wawube ekikonde nekikwata ekisenga omukono ne gumenyeka kitegeerekeka naye nga n'okulwana tolwanye ne constitution togirwaniridde n'olinya ennyonyi n'ogamba nti bagenze kulongoosa kati n'okomawo nga consultation zaggwa ng'oba ne sente gye ziri ku account 29 million kati nzaawo mba sibitegeera era byesaagala byogerako nnyo tobitegeera bulungi kubanga ababaka bonna babagamba bagende bakonsultingi kati gwe toliiwo ogamba omugongo gwamenyeka okomyewo nga bantu tebamanyi kiki kyowagira owagira togikwatako oba owagira gikwateko kati gwe n'obeeraawo ngo oliawo bwe tewali muntu yenna mu constituency yo nti Namboze bamugubye emisinde oba wano bamwaniriza nga ali ku consultation kwegamba gwe n'okomawo ng'oli kirini nti byewuunyisa ate nga bituufu. Kati oli muwabuzi wa president ku nsonga z'ebyobutebenkevu obutebenkevu kitegeeza ggwanga lyonna kati Major General bwe nkubuuza baani abo abagenda okufulumya ababaka abaali masuuti osobola babuulira oyo akulaba abantu abagenda okufulumya abantu abali mu masuuti security ya Uganda era njagala okutegeeza ne ku top radio bwe mulireeta effujjo erifaanagane bwetyo oba mu kanisa yaffe kanisa bagenda eyo Christian Life Church bwe mulireetamu effujjo bwetyo eryokuwalampa emmeeza za Pastor Senyonga security egenda kuyingirawe bafulumi nga togiyise security erejja nga bagiyise naye ate ne bwoba togiyise ne bagamba nti waliwo akacyankalano tulaba abantu bafubutuka mu kyaki nga badduka security ejja tekyetagisa giyita era senga tebajja security teyajja nze ndoza twandiginenyeza nnyo akati security kirungi wera mu wabuzi kwa security ne security UPDF security police kastemberesa juka excuse me mutabani wange kastemberesa juka police ejja amajene gajja prisonizi enetwala eruzira bonna bajja
Gambira kasesa juka. Kasitembere sajjuka ngira kujya kutola buterevu ngatoyisira mu koti. Webale nnyo. Kisobokera ddala. Busuulwa. Kasitosalawo okwetabangula kabeerenze Major General nti ndi mu Defense Council etudde neetabangula. Bonna be baba bayise bantwala. Era ffe mu waffe mu magye bagamba nti kasita obeera Kopolo Busuulwa ng'olaba Major General ekintu kyagenda okukola kijja kuleeta obuzibu. Busuulwa yamba Kopolo yamba General mugyewo. Kopolo yambe General. Mugyewo obadduka mangu nearest ki reporting nti ndaba General ngeri oba General bwakulagira ekintu nti boyo esasi ugenda newonjola nogenda notegeeza bakamawo nti afande yandagidde ekintu bwe kitali kituufu. N'engoma zo kikola. Order from no. Naye kakati wano bwe weetabangula ababaka baffe abalungi betumanyi tebanywa njaga betumanyi tebanywera mwenge mu palamenti abayivu n'olaba ng'ekintu kye bagenda okukola kiyinza okuviiramu obuzibu palamenti ya Uganda security eyingirawo ne bajjawo tekyetagisa kubayita naye kasita balaba nga waliwo ekitali kya bulijjo. Naye kati bino ebyokubuuza bali ba CMI bali ba poliisi simanyi bali ba SFC simanyi bali baki ebyo tebikola. Kati kyogamba nti Busuulwa bwensanga nga bakunyaga nga ndi wa SFC oba ndi wa poliisi sikutaasa nti abataasa be babba babeera ba poliisi oba prisoners nze kamuyiteko ngende omba nfuuse ng'oli eyayita ku muki omusamaliya n'alyoka tekisoboka busobosi neyibawo okufuna obuzibu n'ogamba nze ndi General Race banansanga batya nga ndi mukutaasa neyiba wange kankubire poliisi mu process eyo senga neyiba afuna ekizibu neyiba bali mukulwana mukazi ogenda okulya nti amukubye mutwe amusi kati ebyo byokubuuza nti baali baani gwe eyali akola ebyo wali olowooza bigwe bitya omubaka wali olowooza bigwe bitya kati nze negayira bannayuganda ebyo byokubuuza nalaba babaka nalaba paka bakumyewo nabo babuuza nakati bakyayagala okunyonyola ababaka ani yabayita ate kyonyisa right honorable Kadaga naye yawandikira president twagala okumanya baani abaze okunyambako okufulumya nze simanyi oba yawandika nali siriiwo naye ebbaluwa nange nagiraba ku ezo social media z'abavubuka kati simanyi oba ntuufu simanyi honorable Kadaga yavayo najegaana banajegaana ne speaker David Olenyabu yazze mu parliament yagambye tuline speaker ajja kuddamu president yamuddamu bw'aba yamuddamu bagikiriza bo yagiwandiika. Simanyi kubanga nze nga General Race sigirabangako simanyi oba ddala speaker yagiwandiika era saagala kunenya oba lwaki yawandiika bw'abanga teyamanya abantu bajja obanga teyabayita naye ffe nze kambabulire bwe twali ojjukira wano gye tugenze Somalia simanyi Congo kasita kibanga ekintu kyetagisa mangu tugenda palamenti bwe tugenda okununula gwe nga bakuwambidde awantu oba bawambye top radio okwekona mu palamenti nga kijja kutulwisa tusooka kununula gwe then tuka tugenda okutegeeza anti bino ebyawano palamenti yawano jangu otunyonyole ku top radio wabadde okimyeyo ki ebyo byeyagala ku top gwoli agati ate Major General omubaka abadde alemesa entulo za parliament omubaka n'afuniramu obuzibu ng'alwana ne security ate n'asaba ssente gavumenti okumujjanya gavumenti nekwata ssente nti genda ojjanya bukodyo kyo butubuza abantu ba bulijjo tewali bukodyo bulijjo olaba ababbi nga tubagoba oluusi ne tumukuba n'essasi ne tumutwala emulago omujjanjaba eyo gavumenti yebeera ejjanjaba n'essasi eryamukubira ya gavumenti naye tulina okumujjanjaba kubanga tekitegeeza nti omuntu waffe akati bwobanga okolera effujjo mu palamenti nga olowooza kuteesa ngaowalampya emmeeza netuga nti bano si kamiliyoni kuba kamiliyoni abo abayimbi benaba bawalampya emmeeza eri palamenti tulina okuwanulayo eyo gyowalampya emmeeza then netukufulumya oluvannyuma bwoba ofunye ekizibu tukujjanjaba naye n'abaafuna ekizibu omanyi
simanyi omanyi eriyo ebintu ebikulimu okunyonyola abaana bo edde eyo mu maaso ng'obagamba omugongo gwakutuka simanyi baguteekamu ekyuma manongoosa olwaleero enkya n'ennyimirira kati nentambula nenkomawo mu Uganda. Ebyo byonna byonna saagala obigendamu nnyo naye okujjanjaba tulina okujjanjaba kubanga ne musiko omulabe bwe twasisinkananga ne tukubagana be mununudde nga mubakubi era twabajjanjabanga ne bababuuza oba batwegattako bagamba nga tebatwegattako ne tubeetika ne tubatwala okumpi n'enkambi zaabwe. Gwe endowooza eri kikawaayiro 1022 luli mbadde ku byekyali byekaleeta kati ndi ku ggwe kujjaku mu myaka 75 ssemateeka bwagamba obwetaavu bw'okugjawo ekkomu bwaki essaawa eno kuba tebuliiwo tebuliiwo. Omanyi constitution ya Uganda bagikolanga ejja kukwatibwangamu oluvannyuma lwa myaka 10 bwempulira naye nga kyekyo kirabika kitufuulu every myaka 10 constitution ya Uganda ekwatibwamu era reviewed astofuna ebitundu byabaka bibiri ku bisatu bya parliament so gikyusaamu bwegamba ate constitution ekolebwa olw'embeera eriwo mu kiseera ekyo eyinza okuleetera constitution egikola nga mulimu ebirikyusibwa mu maaso ng'embeera eteredde. Kati constitution yakolebwa nga abantu baali batya nnyo embeera eyaliwo emabega nti eyinza okuddamu naye kakati myaka 3 nga tuli mu bukulembeze tutendesa abaana n'abaana babusulwa baali abato kati basajja bakulu batandise n'okwesimbawo gati akati embeera nze nga bwenjira beteredde n'abantu siyaasa gwe tubataddemu constitution eno tuyinza ogikyusamu kati okwata mu constitution ekyo kimanyiddwa ne mu nsi zonna endala bagikwatamu eno si yeesoose naye kani akawaayiro 102 abantu bekikwatako baba bagambye nti baagala kakyusa basobola okakyusa lwakuba nti kano bakateeka ku muntu omu ne beerabira nti busuulwa gyali oba omuntu yenna yenna omulala naye constitution 102 kakwata ku bantu bangi nange kankwatako nani kamukwatako bannayuganda bonna naye lwaki kagira mu kiseera kireka oyo omuntu kali kakujja ddi mwali mutegese kajjeddi siriimu nze mpulira babyogereye nze kubuuza siriimu lwaki kakwatibwa kiseera kino kaali kakukwatibwako ddi ng'ani aliwo nga mukulembeze ekyaliwo busuulwa President Museveni Kano Kizza Besigye ani kubanga bwogamba lwaki kati kaali kakwatibwako ng'ani aliwo ekyo kyekibuuzo waliwo ayinza okituwa oba tewali nze kubanga constitution ekwatibwako ekiseera kyonna oba buli luvannyuma lwa myaka 10 naye kakati emyaka 10 gino giwere nga waliwo ani balyoke bagikwateko gino ekwatibweko tekwatibwako constitution gikwateko kyatteeka yeekwatibwako era nze siroza nti waliwo ekigambo kyonna ekiga nti constitution tekwatibwako era bagamba tekwatibwako nze mba mbeewuunyi constitution ekwatibwako era ebintu byonna byonna ebirimu bikyusibwa bayibuli ate munange no ne bayibuli waliwo ndowooza oba bye bagamba okukyusamu oba bakyusamu simanyi kati olaba bayibuli oba enjatula ate no constitution bayibuli yo ekiseera tekinnatuuka ekyokikyusamu naye ng'ekirituuka kirituuka mu maaso oba ekyakolebwa kati nze akawaayiro oba bakakwatako oba tebakakwatako abakkirizibwa okakwatako bwe banaaba bakakutteko bajja kakwatako bwe banaaba tebasobodde kakwatako ejja kubeerawo. Kakati olowooza President Museveni asobola okuddamu okwesimbawo? Kisoboka kubanga n'okugenda okutuuka 2021 ajja kuba n'emyaka 77 oba temunnagikwatako oba kiyaba yagikutteko ali mu 77 ne bwe batekwatiddwako. Kakati kyesimanyi oba busuula mugenda agamba nti katusooke tumenyeyo emyezi 2 oba emyaka 2 simanyi naye 77 years nga 2021 bwe ndowooza kati olwedda oba ogimenye ne bwoba nga togikutteeko oba ogimenye oba ogenze ate abo mba simanyi kikusitopinga obutesimba wafuta ng'oweza 77 simanyi oba waliwo akawaayiro konna akagamba nti bitya naye bw'aba asazeho okwesimbawo asobola okwesimbawo bw'aba agambye tajja kwesimbawo tajja kwesimbawo
Abannayuganda bana bagambe bamulonze bajja kumulonda. Ekirunzi nze kyensanyukira Busuulu. Nti constitution eno ekwatibwako ku 102 naye ate tebataddeemu kawaayiro akagamba nti bagjewo okulonda every after 5 years nti luvannyuma lw'emyaka 5 waliwo okulonda. Ekyo bakikwatako kiraba nga kyekyuki nti onajja kufuganga emyaka 10 balyoke balonde. Naye bwe baba nga balesewo okulonda buli luvannyuma lwa myaka 5 nze sekirabamu buzibu. Okulonda weekuli. Oba olonda omukadde oba tomulonda olonda Busuulwa gw'omanyi. Weekuli n'abantu bagamba kizibu okuwangula ali mu ntebe naddala omusajja ono nga General Yoweri. Naye tulabye bameka be bawangudde abali mu ntebe. Obwali bunafu. Obwani. Bwali bunafu bw'abantu abo abeesimbawo okulemererwa okuwangula omusajja ono ate nga byali bitono nnyo ate nga ne ku radio twalinga tujja tubyogera tugamba bannaye muve eno waggulu gye muli muke wansi muke wansi abantu bamanya naye omusajja n'abayitako n'amanya LC1 waawa n'amanya ekyalo kyegindi bakiyita batya n'amanya nga ne constituency y'Obusuulwa tomanyi nti okuva ewagundi ogende ewagundi tomanyi nti oba waliwo ogundi nenga yategeerawo obwo bwali bunafu kyova olaba beeraliikira bagamba omusajja ono biti kati olwanira eno waggulu gy'olwanira nti olwanyisa pulezidenti ali mu bukulembeze nga ye yagenze nakaseke nga gw'oli Kampala nga gy'olwanira nze ndowooza obunafu bwe bwaleeta obuzibu kyekireseewo kino kigamba era abo banajjawo egirimiti kwegamba mbu bo bamunywerezako egirimiti jatufiirako life presidency era nkugamba life presidency eyo yokutali kulonda watali kulonda naye wali okulonda awali okulonda kiraba mutawaana komuledi ya mama baba ziragawo gyali makage akite mukumi awo gavumenti nakola emirimu musajja yali w'amaanyi wambavu okumukomyawo otegeeza ki yajja okuwasaba minisita neyesimbawo mu kalulu kati okuva olwo yawangulwa tewali kyakola ate nga ani akuganye nti tewali kyakola mu gavumenti gyengamba okukola tekitegeeza nti oli mu gavumenti kyokka kubanga gavumenti tunakugambye dde abantu bali 6,000 kati okukola Busuulwa toli mu gavumenti tokola kati nkulaba okubya amasuuti okubya ettaayi onyumye oba oli musumba wa wase okukola kubanga nti bwoba okola nti obuteeka okubanga oli mu gavumenti akola gyali ekirungi ekikulu mulamu omuntu omulamu kasita abeerayo nga mulamu ate guno si gwe mulundi ogusoose okubanga wekitiibwa honorable former prime minister nga tali mu gavumenti yali abaddeko nga tali mu gavumenti era nga waali Major General singa olunaku lukya General Museveni n'agamba ab'obukulembeze byange kabikome wano bannayuganda buno alaba waani ayinza okubamu ne ka vision obusobozi bw'eggwanga ekirungi kya Uganda ekirungi kya Uganda waliwo parties tuli mu parties waliwo NRM waliwo FDC waliwo DP waliwo UPC waliwo ekyachalya ebibiina bingi kati buli kibiina kati President Museveni alina NRM atuula nayo NRM neeronda omukulembeze kati nze nalwisa okungamba nti anigula balina vision bannayuganda bonna balina ne Busuulwa nga mwali kati waliwo be MPs bali bina oba bameka era bonna manya vision kubanga bava mu bantu bonna balina vision bangi nnyo waliwo babishop abawumula waliwo biki bangi kati nze sinza kubeerawo neŋŋamba nti ani gwendaba parties zirina abantu baazo oganya okumbulirayo omuntu bannayuganda balina vision bangi FDC egenda kutuula president general wayo bamwita Muliati FDC party to boy then NRM national chairman president Museveni vice chairman Alihan Kigongo na secretary general bagenda kutuula neketuule simanyi seeke simanyi ani balondo omuntu kati nze nalwisa omulimu gwange gwa security ninda bulinzi gwe baba baleese nja kubeeraka nzije kololo mukubire saluti kubanja kubanda nga nawumula ndowooza ampuliriza ye top radio
wamu na Top Television ye Major General Proscovia Naloiso. Njagala kwebaza okubanga okyatulaba naawe okutuwuliriza. Major General, njagala ebina byobufuzi obyogeddeko gye biri bajja kulonda General muntu yawanguddwa mu kalulu k'ekikulembeze kibiina kya FDC. Okulonda okubadde okugobera naye n'okugobera kubanga oli wa security bintu kubanga biza okutabangula security n'obyetegereza nga bitambula bitya bino. Omulabo otya mu FDC? No, zisina omuledi General muntu. No, kati busulwa. Kati wasalawo n'ova ku Top Radio n'osooka omuze emirimu n'ogenda okwesimbawo. Era wagenda okimanyi nti eyo baagalayo muntu omu. Ne General muntu yazzeemu okwesimbawo yabadde President General ng'akimanyi nti baagala President General omu. N'atambula Uganda yonna ng'anoonya akalulu. Ne bajja Namboole okulonda. Akalulu ne kamukuba. Kikyo kyokka kyenda. Kalulu kamukubye era akalulu yali akimanyi kubanga senga ali amanyi nti tayagala kumulonda oba tayagala kumuwangula teyandiyesimbyewo. Yandigambye bwegambye nti banange kati mulonde omuntu omulala nze nkoze eki. Kati bwogenda mu kalulu nga bw'osuubira kuwangula kwokka tomalaako. Kati General muntu gyali mu FDC era nze mumanyi nga afande waffe foma ame komanda waffe kati ekyo kyemmanyi. Mpozi kati ngamba nti ayinza okukomawo ngeri gyali mu reserve. Asobola okukoma muki? Mu UPDF. Akkirizibwa ayagala okudda n'asaavinga. Akkirizibwa ne tumutwala n'abeera mu reserve force. Naye nga gyali lwakuba talinayo appointment. Naye ng'owali mu reserve. Okay. Wakati Major General wangambye nkubuuze. Oli muwabuzi wa President Dalia Major General waliwo officer wammwe mukadde wange Brigadier General Samuel Waso Kasirigwa yasanga tractor esalimbira mu ttaka lye ku luguudo lw'Entebbe n'akwata ekibiriti n'ayokya naye temunnamukwata. Kati mumanyi nze obumenyi bw'amateeka busuulwa ekintu kyendabye ku TV bakyempulidde abantu nga boogera sikikakasa. Brigadier General Samuel Kasirigwanga nalaba ku TV nga tractor yaka omuliro. Bwaba waliwo obujulizi bwonna nga Samuel Waswa Kasirigwanga yayokya tractor eyo bangi nnyo ba brigadier bakutte ba General ba Kano baani tewaliwo nsonga yonna egaana kumukwata bwabanga yakikola. Agende yeewozeeko bwe guba gumusinze gumuzinge bwaba gusinze agusinge. Kati ebyo byogamba tebannamukwata olinga agamba nti Kasirye tumutya oba tukola ki. Nife obujulizi buba webuli polisi yagenda n'akola statement tulinda polisi kumukwata bwaba ddala nga yayokya naye tosanga busanzi. Kati nganze twalina obuzibu ku ttaka ne basa abaana ku kyalo ne beekuŋŋaanya ne bagamba bagenda kwokya ba bishop ne banteekamu nange. Ate alinawo nalina safari ne bateekamu nange. Kwegamba tumala gateeka muntu mu kintu nti olwokubanga Kasirye abadde akayanira ettaka lino nti kati tractor yabagedde egenza okulima ebajookeza nti kirabika ye. Kasirye musajja mukulu ayina abazzukulu ayina abaana kati tumanyi ku baana be bali balwanira ettaka lya kitaabwe oba abazzukulu baki kati simanyi. Naye bwe kinabanga kituufu bajja mukwata. Polisi yeri mu kunoonyereza. Nange n'abayiso bwe ngenda n'enjokya tractor bwe mbanga kituufu bankwata. Tewali ali waggulu w'amateeka. Okay. Ampuliriza abali embozi mbajjukiza nti okusaba kwa P5 kukyagenda mu maaso buli lunaku ku Christian Life Church Makerere Kable Bombo Road Musomba Jackson Senyonga abeerawo church eriranye TV eno ne radio eno Monday to Monday. N'abaagala okuwandiisa mu mbaga ya mass wedding embaga eyawamu abasumba ab'enjawulo bajja bagattira okuwandiisa kyagenda mu maaso gyangu officer Top Radio za Top TV obeza Christian Life Church wano
abajja kuwandiika okuba embaga naye jangu ng'ofunye waliwo abajja okuwandiisa nti nze kwewandiisa naye sinafuna gwe mpasa gwe tujja janga mumaze okulaba okweraba eyo mwesiimye teri musumba ajja kunoonyeza nti mufunikemukanisa tewabeerawo meja geno ebyabadde Zimbabwe Robert Mugabe Gabriel amagye gamwefuulidde ne gamutwalako obukulembeze ne gamuwaliriza okulekulira kye yakoze byakuyiga kye biriwo yabadde wakyenda emyaka ebyokuyiga nze kyenyinza okuyiga yabadde wakyenda emyaka naye kyenyinza okuyiga mu kintu kyokubanga bw'oba ng'oli mu gavumenti tekyandibadde kituufu busulwa ng'okola ku top radio mukazi wo naye n'aleeta amateeka ku top radio nze ndowooza ekyo kyenyinza okuyigamu nti abaana baffe embwa ya jeno tebeera jeno omwana wange tasobola kubanga ne meja jeno then nga naye meja jeno ng'atambula kuba abantu ku kyalo nti nange ni mwana wa meja jeno kati nga bw'olaba wano mu Uganda nga bwe tulina President Museveni ne bakugamba nti jeno muwozi wuno ali mu bbaala akuba abantu wuno akoze road block ku junction kubanga ne gye bayita tetumanyiyo tosobola kubeera ku road block agenda bayanimbwa nti omwana wa President Museveni agenda kuyitawo tetumanyi gye bayita tetumanyi gye bali kati ffe abalala ffe twepanka nayita zimukulembera ine zimuvaako emabega naye bali tetumanyira kumanya wa gye bayita kati nze kyenyiza okuyigamu kyekyo nti bw'oba ng'oli mu bukulembeze ng'oli president tekyandibadde kituufu nnyo okuba nti gwe tosobola omukyala wo kati yalinga akulembera oba abaana bo nze ndoza kyenyinza okuyigamu ebiragiro mateeka bajja ogawa jeno omukyala yali ajja ogawa jeno abakubira amasimu ebwebityo nti kati nga bonolaba jeno muwozi nti kati yalagira eno yalagira eri kati ekyo kyoyinza okuyigamu noga nti omukulembeze wandibadde nkulembera bantu bo bannayuganda famire yo nga naye ekola ebyayo oba balimi oba bakinga ebyo bibalimu kyekyo kyonyinza okuyigayo then n'ekirala kwe kuba nti amagye bwe gagjeeko Mugabe tegamuyisiza bubi ate gakwasiza obuyinza abazano ekibiina kyekimu Kenya bazemu okulonda Uhuru Kenyatta n'addamu n'awangula Raila Odinga era akyawakana abamu bamuyita Besigye we Kenya obitunuulira ebyo mbitunuulira era bikosezza nnyo ekonomi ya Uganda nze ekigambo ky'e Kenya akalulu akasooka kaaliwo era nali ndowooza nti mu Afirika ako kayinza okuba ke kabadde akalulu kwegamba akalabibwa ku ntimbagano bitya ebyo akasooka balekabaddemu then omulamuzi najja nze kulwange ndowoozanga nti yali akola history kusigala mu bitabo within 5 minutes nasazamu akalulu nga talina na reasons nyingi nnyo zawadde kati saagala nnyo bigendamu ebyo akalulu ne kaddimu kwegamba Kenya kyenjirabako gavumenti yagezaako nnyo okugendera ku ebyopozisioni byegamba bateeka okulonda abalamuzi nga baba balansinze bateeka okulonda abakakiiko k'ebyokulonda nga bali balanced ebyo byonna gavumenti n'ebikola kubanga Kenya chief justice waayo akolaye simanyi akola interview bitya wangula baddawa ku TV munango yogera kone awangula yagenda kati nze netuza nti akuyo omulamuza atajja kwemulugunyizibwa muti president yamulese then akakiiko k'ebyokulonda simanyi eno opposition neleeta simanyi nabano ne baleeta ne bagatta kati akalulu ne kagenda mu maaso ne biwakanyizibwa ne basazaamu akalulu ne bagenda mu kuddamu okulonda nti ate akakiiko k'ebyokulonda nga tebakakyusiza sijja kwetaba mu kalulu n'agaana oli ye n'agenda mu maaso n'akalulu omulamuzi yasazaamu kali yamulayiziza n'omulayizi kati tulinda gavumenti empya tulabe kyegenda okukola naye nga balina okubeera strong obutakkiriza nze simanyi bwe nkwita jangu tulye n'ogaana okulya nti ate kati bw'oba oyagala ndi eti olina okuteekamu obutungulu then ne mbuteekamu nti ate nagamba nti kakati deeta ateekamu ebinzaali tobyagali kubanga Kenya ekonomi yaabwe esse nnyo nnyo nga balimu ebyo ebintu ebyo just
omuntu okwagala okujja mu bukulembeze bya muzannyo. Ampuliriza ku top kwetuli tunaatera okumaliriza Major General waliwo mu Kampala waliwo ekizibu ate kyetaaga okunogera eddagala pulezidenti gw'omuwagula kubanga okusika omugwa wakati wa Lord Mayor Executive Director kati ne Minister Lukwago Minisita weyajjada tebakolagana nkyamusiba era tebakolagana juli babatwala abaana ekyankwanza okusoma Lukwago ne kanso ne baga temugenda kati ne bagenda Lukwago ne kanso ye kanso dikiri singa mu FDC mwagenda mu binali mu ngaba basatu aba ku division bone bagenda okusikagana mu Kampala uko munakumalawo mu kibuga ky'eggwanga ekikulu kikosa n'emirimu nze mbusula nakunnyonnyola ddala ekugamba nti nze Kampala eyamunonera ddala yamuteekamu okulonda kino ekibuga tekijja kutambula kugenda gyekigenda nga tukyataddemu kyetaaga okusiba okulonda 10 years balonde nga kati waliwo executive director simanyi waliwo meeyo omulonde gavumenti nga yemulonze basooka okulongoosa ekibuga then balyoke baleeta ebyokulonda naye bwe binabanga ebyokulonda bikyali muno Kampala tajja kuteeya ate n'abantu okuba nti bakitegere nti Kampala w'abantu si w'abantu basatu oba bana toba Minister Executive Director Lord Mayor simanyi ne baminisita babiri Kampala bakitegere nti w'abantu ate kibuga kya Uganda okkiriziganya nti okulonda tekwetaagisa mu Kampala yakola 10 years eddembe ly'abantu olagala ddi bajjako sirabawo eddembe ly'abantu lyetuba tubajjeko tulibajjeko 10 years babeeremu nga balina ba leaders abalondeddwa gavumenti nga Kampala bwadduka emisinde kyekyokka ekigisi tewali kirala nze ndaba ekyo kyekirina okukyusibwa kulonda kuvaawo simanyi lwaki twesiba ku kulonda kwa Kampala era tukufunamu ki tekwetaagisa okujjako nga Balukwago bakomye ne bagamba bagala ku Kampala adduka emisinde era n'ebintu byendaba byebakola kati wadde waliwo okusika emiguwa ebitambula at least singa byo bitambudde naye tebisobola kutambula ku speed nga waliwo obuzibu kati ffe waffe tulina kalawundi about emukono musimanyi bagamba mubalinda nambuzi amala okusalawo oluguudo lwesiba oluva ebugerera okuyingira ekibuga mukono lulina kapaati katono nnyo omubaka tannasalawo mupaka w'abantu njagala kubuuza Major General Proscovia Nalweyiso alipoota ku nfa ya mugenzi Kaweesi etuuseeko lipoota ekunoonyereza sijagala lipoota okunoonyereza kwanduuza abantu babatwala ne mu kooti naye nga bangi abataka Weesi ogenda kulaba bakuteya abateebereza okutta Kaweesi anti busuulwa bwe tuba tukwata newomwateeseza nyini nyumba baba yakimanyako wende bamukwata bwoba bategeerako ekintu kyonna busuulwa nga bagenda kwokya ofiisi eno n'otayogera naye nga wakimanya bakukwata negubakubirako esimu n'omugamba tojja ofiisi eno bagenda kugyokya bamukwata kubanga naye teyalipootinga kati okukwata tekuggwayo naye ndoza kulabika kati nze ndaba bagenze bakwata abantu abataka Weesi bajja kulabika ndi mukakafu bajja kulabika waliwo oluvuvumu lugalo lwokulwanagana mu bitongole ebikessi oba ebyobwokwerinda nzumanyi mbeera eyo biwulira ogenda lugundi oyo gino tumukunde negino kayibula tebakolagana kyova olaba bino biriwo ebiti kati wayiso nowa poliisi bakubagana se mu bigambo n'emirimu kyekivaawo mu gavumenti osuula omuntu yenna yayita mu training school eya security bw'obeerawo nga tokolagana na muntu oba osaana kuddaka kubanga mu security oteekwa okukolagana n'omuntu oba oyagala oba toyagala olina omukubira saluti bw'abeera bosi otobeerawo n'ogamba nti ono sijja mukubira saluti kubanga tetukolagana akati kino ekigambo ky'obutakolagana kiri eyo naye bano abantu bonna bali wansi wa commander in chief era balina okugoberera odazize kati gwe bwoba oliawo ng'olina ekintu gwe ekikuluma tokolagana na muntu oteekwa buteekwa okukolagana naye kkiriza obagaana
tukolagana n'eggwani abo bonna abantu abali awo baleetebwa buleetebwa mu bifo ebyo tewaliwo omuntu agamba nti nze nafubutukeerera okubanga nina obusobozi nenyingira mu kifo kakati bweba tukolagana lwaki tolipotinga wamukama wo nomuga nti obutakolagana bwange nebusuulwa nsaba kugenda nogenda nova mu department nze kyekyobutakkolagana kiwulire mu bantu naye nze kyetwetaaga security okulaba nti etambula abantu abatta abantu tubakwata ekyo kyetwetaaga kati bino ebyokulumagana balumagane naye nga bino bitambula ekita abantu ekinansala n'entebe mubirinye ku nfette akasirikiro weekali tunawulira nti abakyalo kusinga akasirikiro weekali naye kisinziira ku bantu enkolagana yaabwe ne security busuulwa ani akubidde essimu ani akuyita tejangu osange ku dduuka ani akuyita tejangu osange ani akuyita jangu tugende tunywemu otambula ovaawa omuntu omu era eyo panya gyogenda okukwata baani booli nabo ekyo singa ebintu ebyo byonna singa tubigoberera kubanga kyetaaga poliisi ekkuume nga naawe weekuuma gwe kenyini omuntu tomalaga kuba simu mukyala oli awo n'abantu mu bbala nkomawo ngenda kuyitira wano mpize na wano then nekoneko newagundi abantu boyogereramu tobamanyi okiwulidde kati ebyo senga tubijjawo abantu okugwa olaba abantu bakyabafera nakati nga tubadde twogera ku radio ne balaga ku TV obufere nga bwe butambula naye nga abantu bakyabafera abasawo baganda bakyafera abasumba b'ebicupuli bakyafera naye nga abantu bakkiriza obbafera kati nze ndowooza senga abantu baba bakuumye security yaabwe ng'abantu then naffe netuloka tuyingiramu awo kyekijja siyinza gamba nti kati kisirikiriddemu kuba tomanya kubanga nze nalabako mbu banoonyamuku omusumba bwe yafulumye mu nnyumba saawa oba bagamba 10 mbu ng'agenda ku kyaki 10 nga buki simanyi nakumanya kyaddiiro oba muku omusumba oyo yalabika kikyakozesa kikiri nekiri nnyo nejejjeno yes nekiri kumwenda bafuluma ne bagenda okunoonya mukama mukama oyo gwonoonya busuulwa mukama sagala mwogerako nnyo ate sagala muga nti ali bize kubanga mwe mumulaba buli lunaku naye nze ku lwange nga Major General Nalweiso nyinza okugamba nti mukama ali bize eribya bafa bagamba mukama simanyi gwa bakola batya bagamba mukama lwaki nze simukwatirako nemuyambako onesifuluma mu nnyumba saa mwenda ogwekiro nti ngenda kunoonya mukama lubaala embeera nga nembere kwotadde katonda ayamba beyamba lwaki katonda ono temumukwatirako busuulwa nange Nalweiso nemukwatirako luli nali nkugambe n'okuga nti saagala nnyo mukulembeza muteeka wano mu maaso kulowooza nti katonda ali wano nagamba nti kamuteeka wano emabega abe nga nkubako ku kibegabega nti obula nfeyo okulowooza nti ali wano n'ogwa mu kinnya nga yagenze kuyamba busuulwa abanja bamunoonya bamwetaaga kati nze ndowoozaamu security kale tunenyezebwa naye tubadde tusaba n'abantu batukwatireko batukwatireko busuulwa tubulira ngenda mu banka okujja $2,000,000 then bwe naba mazo zijjayo nzitwale nzisazule ku dduuka lya semiti then wani gubuulira ani katonda kubeere ng'ova kumusaba tutegedde omusumba ava kukwatako ku mutwe n'agamba nti gwe oli muyitirivu naye ku musumba muyambe naye weekuume kubanga kati ebyennaku zino n'omukyala yennyini oba n'omwami yennyini omwami okutegera nti omukyala alina sente zagenda okugulamu emmotoka ayinza naye okuleyingiramu busoba n'omwana kati n'olwekyo mbadde nsaba abantu babeere nga ekyo kijja kumalawo okutta then ne security ejja kuyingiriramu awo wangambye operation rescue omuvaamu namuvaamu naye nga akyatambula nakyatambula era nze newunya gumba kumulamba ombaka tubbi manye eriyo ababeera ababaka okuva 9 nayaga ombaka tubbi MP2B omwani badde omanyi nti akyatambula kubanga kyetaaga n'omutukira n'omubuuza nti kakati Major agenza kubanga bana bofisa baffe twabagaba constituency omugamba ku constituency yaffe wakagabamu ente mmeka nakuba nakagabamu ente ana ezakazaala ziri mmeka
ayina kubanga azimanyi ate kukubanga azirondoola kati bwe batazipanya balina kuvaayo aba abirondoola enkoko wakagabira abantu bameka nobeera ng'obimanyi naye oba ogenza okwesimba noga kale nayogera negenza nagamba yabawente bweziti ekyo nakyo kikuyambako naye nga atambula operation werisikuleson etambula kale ebuzibu tebubulamu naye etambula tuli mu mwezi gwa December 12 mubaamu ebintu bingi kuba bize month bannayuganda babakuluwuliza n'abakulaba oyinza bawaki magezi kikyamukirira kwa Bannayuganda kyembabuulira nti December si yasemba tulinayo December 2018 December 2019 December 2020 mpaka myaka kubanga kati ukimanyi kusuula buli yayingira mu 2020 talivaamu kati kankome ku 2020 wali bagamba ng'enkomere buli ali mu 2020 talivaamu talivaamu ati teriwa gena 13 anyo kiniralikiriza kyate buli kasitaka kutanda no omanyi bantu ngamba ng'enkomere nga tomanyi kye bategeeza kasitaka kutanda ne weetumingiza noyingira 2020 endiyo 13 taliyo kati mbadde nsaba abantu December gyeri mpaka mu 13 kati waliwo nsonga lwaki oyagala okome mu December eno December tulina ogikwata n'obwegendereza tulina okufa ku maka gaffe tulina okufa ku baana baffe bali mu holiday naddala abaana abazadde bagayirira nnyo abaana tubegayiridde abaana mubakuume December osobola n'ogiriira awaka awo n'oteekako ka radiyoko n'okyakalira awaka mu lujjako ng'ovudde mu kyaki emisana n'okomawo awaka balina kuba beegendereza okikulu ddala okuuma abaana toleka abaana kugenda ku zi biiki gy'otali ndaba baminisita abamu atalina yadde ddala lya kopolo oba banabivuzi abamu nga baminisita batalina ddala lya kopolo atalina ddala lya kopolo mu magye kintegeeza oba banabivuzi abamu nga balina emmotoka ezibakulembera mu maaso ez'obugombe 2 ababakuma 2 gwenga sikulaba nazo nyingi bwe zityo abantu abasinga bagamba babatiisatiisa abantu then bw'obanga olyaze n'akugamba nti bantiisatiisa bw'afuna ekizibu oluvannyuma nga tomukuumye nga bagamba nti yalipootinga kakati kyova olaba nti abamu balina ezibawerekera naye zijja kuvaawo zitwala sente nyingi naye bijja kugenda abantu abamu ndoza tebanaba kutegeera nnyo nti pulezidenti yagamba nti olutalo lw'emmundu luwedde olusigadde lwa bigambo kati ebigambo bino abantu bagenda ne babiteekamu obukambo buyitirivu kati oli naatya naga nti oli wayogerera ndi munnamawulire no Major General era sijja kuvaawo nga sinenyeza gwe ne gavumenti munnamawulire ennaku zino bagamba mubafuukidde red paper nzigala bakuba story emusimanyi Rwanda ebayagala yagala kuwamba yagala bakuba story omanyaka okugeti takola awandika takola kyonna bakiggala kibi nnyo naye akamanyiira ako akalemu okumanyiira President Museveni wano mu Uganda n'otandika okumanyiira nze kakati ababeepepa bampeeyo eggulire ly'e Kenya eryali likubye President Museveni ku headline nga wano bwe bakola oba President Kagame kumanyanga n'ogenda e Rwanda n'osanga akamanyiiro President wa wano bwe yaleka abantu ne bamumanyiira kati abantu balowooza bajja kutandika n'okuleeta okwonagana n'amawanga amalala omuntu ofulumya otya eggulire nti President Museveni ategeka ku e Rwanda gwe nolowooza tojja kutambula era senga nze mbadde ndimu ebyo ebintu red paper mbadde sobola giggulawo ife twali twagimanyiira nalwaiso simanyi biki ne bakuwandikako kino ne tusirika noyogera nabo noyagala ogendeko mu kooti nogamba ye bitya nogamba nobirekerawo naye tebandiyingi twegayiridde bannamawulire basebo muleme kuyingira mu mawanga amalala
wano we babalekedde eddembe ly'okumanyira ebinyonyi okumanyira abantu we mba mukoma naye temwandiyingiridde bakulembeze n'otandika okulumba Uhuru n'olumba President Kagame n'olumba ki ffe wano ffe mba mulumba omukulembeze wa wano mulumbe First Lady mulumbe Vice President mulumbe Major General Loiso naye okuleeta olutalo wakati w'eggwanga ku ggwanga kyekyo kyokka siroza nti waliwo ekirala tewali tosobola kugamba nti tupulaninga okukola kuwe Kenya kati gw'oleeta wanje mubasonyiwa badde mubakole kati obonereza ekibonerezo kibuliddwa excuse me si already paper bekikwatako bamanyi kye bakola era bwe banaba babakiriza okuddamu okukola bajja kuddamu okukola nze sigana nti tebaddamu okukola naye wateeka okubeerawo conditions wateeka okubaawo ekigambo ekiwoninga bamawulire bonna okuva ku mawanga amalala bafe ku lino eryaffe wano waliwo ebintu bingi nnyo ebyokuwandiikako waliwo banalwesa ababbi waliwo banalwesa abali enguzi waliwo banalwesa abakuba abantu waliwo ebyo kubanga pulezidenti bwabisoma tenalwesa yakoze bwati bakuyita oba nakubira n'abamawulire bennyini n'abuuza lino eggulire mwalijjemu biki naye nogamba nti wano bategeka okuwamba Rwanda kati ffe bwe tulwanagana ne Rwanda Red Pepper beefunamu kyekyo nze ndowooza omuntu yafuwandika eggulire eryo then bwe banaba babimaze ndoza bate Red Pepper eddemu ewandiike oba etandikira we yakoma oba ejja kuddayo emabega y'erowooza nze bwe ndowooza si banenya oba emyaka gyabwe giri emeka ndoza bo balowooza nti eggwanga n'eggwanga nti ndoza Rwanda bwe bali bannyinaffe batabani baffe bawala baffe ndoza balowooza nti ne bwe tuwandiika ekikulu kasita akatabo kaffe katunda abantu ne bakagula ne bakamalawo ne tufuna ssente bano tebajja kubifolowinga naye tetumanyi Rwanda yo yalowooza ki no sikambuwadde naye tekyandibadde kirungi nnyo okuleetera bannayuganda ebizibu just olw'olupapula olumu Red Pepper ate kwekyogera nga munamawulire mubasonyiwe era nange sigana kubasonyiwa naye wateeka okubaawo akalagaano ampuliriza tetujja kwongera kusukkako wano kubanga Major General tuwadde akadde akawera era maama nkusaba obeeko ebigambo ebisembayo byobulira ensi eri ku Top Radio ne ku Top Television ebigambo byenyinza okusembyayo nsaba abakozi ba gavumenti balinde salary review baddeyo bakole bayambe bannayuganda then nensaba bannayuganda akawaayiro ka 102 tekabeekalabuza tekabeetuza eyo constitution ya Uganda ate eyita mu kalulu akawaayiro kayita mu kalulu kati olwekyo kintu kitono nnyo tekyetagisa muntu kufa mbagaliza okubeera omulungi twagala okwebaza okutuwuliriza okutulaba nze Stephen Dunstan Busulwa kwagaliza benjagaliza nkujukiza P5 buli lunaku Christian Life Church Makerere Kavule Bombo Road mu Kampala waliwo agamba nga tetubuuziza Major General nja mukomyawo kubanga leero akadde kabadde bwe kati nja mukomyawo obuuze okuba essimu oweereze message naye olwaleero tujja kusiibulira awo njagala kukwagaliza byonjagaliza yonna gy'osinziira